Hori kuma ulitega wuchikite ku Urban TV na Bukede TV 1 chitundu chakusatu. Abasomesa mu district ye kagadi bakukulumye olwa bannaabwe abasusse okwatibwa ne bagalirwa olw'amabanja ge beewolanga kati balime okusasula. Bano bagamba okunogera kino eddagala bagenda kutandikawo ekibiina kyabwe eky'obwegassi mwe basobola okutereka n'okwewola ensimbi ku magoba amasamusamu. Abasomesa okwetoola ensi enaku lwokusatu bakuzize olunaku lwabwe wansi w'omulamu ogugamba nti enkyukakyuka mu binyigiriza etandikira ku basomesa. Abasomesa ekagale baalukuliza ku Senikisito Primary School mu ggombolola ebikala nga balaze obwerekirivu eri abasomesa abasibibwa mu makomera olw'amabanja ga bbanka. They end up in prisons. Of Solomon Musinguzi sente ba yunato kagadi mchiza kina basume sabasu wa mkumina bana kagadi bagalirwa lwa kwe ulo kubambi tongo lebi nsembe na bola sente. Let us look around and see how we can help one another, but it is becoming so tragic that our teachers are in prison and at the time they would be teaching in classes. Musinguzi atikizi nta basu wa nsembe entono gamini zibasito chiba babadukira ngwewoze okutambuza obuvunaanyizibwa. Musinguzi ategeeza nti okusobola okugonjola obuzibu buno abasomesa ekagadi bagenda kutandikawo enkola ey'okuteeka ssente mu sako basobole okwegobako obwavu. Tuyite bona tukubenda but omwekesa nkunihira wakubaire n'otunga akaloni akali hansi hakokusobola loan ezo zihingura ine kubanza kimu leka tube ni creator financial discipline. Ana basi nkasimiro mbako byaga west akulisiza basomesa olumulimu munene gwe bakola mu kusomesa abaana b'eggwanga. You are 160,000 people. Emitwalo 16 y'abasome timuli bano babyekyalo no asibiza okwogera abasomesa singa gavumenti eremera okussa mu nkola ekisibizo kyabwe eky'okwongeza emisaala gy'abasomesa. Mukatuha olubimbi in the coming financial year. Ona yatabusula obutakwatagana mu kusasula abasomesa basansi ne atse n'asaba abasomesa bonna basasule ekyenkanyi. An agenda in this country if we want to develop it. Habwokuba tukirozire musetezi bakugamba ngu bakuteeka mu programs bakuziba. Bakuziba sente zikudevelopinga ensi nize zikusasulwa madamu nagenda owe nayombeka ekyo. Mungeri muyaliko sente wa disitulikiti y'e Hajjo Omar Bongo akudde zibbanga okuyamba k'abasomesa kuba amagezi ku ngeri gye basobola okuwuluganyulwamu. Abadde ayogerako n'abasomesa mu kuzza olunaku lwabwe olulindidde Mayuge. So ndikusaba abasomesa babe slow mu kigambo eky'okwewola esente okutta mu bizinesi. Ategeeza nti beene bidde ku bangi kubasomesa okuwola mu bitongole eby'enjawulo ne bikanga nga babiboye. Omuntu aje okwewola esente ng'ali kutta mu kintu ky'amaze okukola due diligence era ky'amaze okukakasa nti ajafunamu. Otherwise tujja kufiirwa security de tuli kutangayo mu mabank, tujja kufiirwa mataka gaife. You are parent to this child. Let us look at these little children. Let us give them what they deserve. Because we can instill and hope skill development and knowledge in the children to transform this country. Sente bekina kyonatu Mayuge Bashir Kaira yogedde kusomozebwa webasanga abalinga mu nsonga abaleeta abasomesa ne babawula baleeta embeera y'abaana n'ebyana ng'etandika n'abasomesa bandikikomiiza baterekezaawo. Webali ddala munaffe atulaba ku Bukedde TV 1 Urban TV nakutegeezaako nti ngenda kuba ne omulangira James Juko ssentebe w'ekibiina ekigatta ba head teachers b'amasomero ga primary wano mu Kampala kigattira wamu aba private n'aga gavumenti ate era nga memba ku lukiiko olw'ekibiina ekibagatta ekiri national ekya UNATU. Abuuza kuba tulaba omulangira olunaku olwaleero. Nsanyuse nnyo okubeera nammwe, mbaagaliza ekiseera kirungi nga mutuwuliriza. Okay, kakati mukimanyi bulungi nnyo banaffe abalabi baffe yonna gye musinziira okutulaba nti wiiki eno ku lwokusatu kwabadde kuzaala lunaku lw'abasomesa era okusinziira ku omukulembeze w'eggwanga era minisita w'ebyenjigiriza w'eggwanga linategeezezza nti emikolo gijja kubaawo ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja abasomesa bonna we banaajaguliza
mikole jiri national ejoneja wamu olw'ensonga ezitali zimu kakati ensonga lwaki tuleese omukulu ono okubaako ensonga ez'enjawulo ze tuwayamu olunaku olwaleero we babadde bakuza olunaku lwabwe omulamu abaagutadde ennyo ku kusitula ebyenjigiriza by'eggwanga lero naye nga tutandika na musomesa ate era nabo ne bajjayo ensonga yaabwe ey'okubanga beetaaga aka welfare akategeerekeka ke basobola ate nabo okubaako ettoffaali lye beegattako kakati nga mujaguza olunaku luno omulangira okusinziira ku mulamwa gw'obuwanguzi buwanguzi ki bwemutuuseeko okusinziira ku mulamwa gwammwe ogw'okutumbula ebyenjigiriza naye nga musookera ku musomesa buwanguzi bwemutuuseeko naddala nga muyita mu bibiina ebyenjawulo ebibatwala obuwanguzi bwe tulina naddala nze njagala okwogera olwa Kampala abasomesa baffe baatumbula nnyo amadaala gaabwe mu kusoma okay baalinyisa omutindo beeyongerako exactly tulina abalina PhD tulina abalina masters tulina abalina first degree n'abasinga obungi bali ku diploma kati aba grade 3 baasigala batono nnyo ekyo twakitandikako dda n'okwerwanako nga tukitegeera nti bw'oba onootumbula ebyenjigiriza ate omusomesa yasookerwako okay mulina bammemba nga bameka era bukwakulizo ki obwetaagisa omuntu okwegatta ku kibiina naddala kino ekiri national kya UNATU balina akasente ke basasulayo tewali kigenda mu maaso okugyako nga kirimu akasimbi akakitambuza kati bwe twategeera ekibiina kyaffe kyekitukolera buli muntu ku musaala gwe awaayo emu ku kikumi 1% okay so it depends on your salary awaayo omusaala omunene awaayo kinene alina omutono awaayo kitono okay kusoomoozebwa ki kwe muyiseemu nga mukola emirimu gyammwe bingi kakati nga twakava mu covid abayizi abajja nga bamaze emyaka ebiri nga tebasoma weewaawo twali tulowooza nti babeera ku mitimbagano ne basoma twalowooza nti bayinza okusomera ku television twalowooza nti balwakola kinene nnyo n'empapula z'amawulire ntuzikuba mwe mulowooza mwakola kinene nnyo naeffe abali mu ssomero twazudde actually omusomesa kikulu nnyo kubanga gwe bobeera ku television nga ne taata agenza okukola oba ne maama n'asigalako kyangu nnyo okuva ku bukedde n'agenda awali katuuni gwe nolowooza nti oli mu kusomesa nga mwana n'alese mu settinze era n'obeera ne gy'oli oba n'olaba nga basomesa loga ndowooza kati afunyeemu nolowooza nti oli bulungi nnyo naye ffe twagenza okuddamu okubakwatako ntugamba ng'eddibu ddene yes kusoomoozebwa ki okulala ekyo kimu ekyokubiri zembeera abasomesa bali beetaaga okuwanirirwa ennyo mwalabako mmwe bannamawulire abaali batulaga nti abamu okusomesa embeera y'ebyenfuna yabayisa bubi nnyo mulimu baagisuulawo ne basiga capati kakati ate nno ekirala abaagenda mu mirimu gye baali tebategeeranga nti gifuna n'okusinga egy'obusomesa abo tebaakomawo naye abantu abaali balina looni ne bakwatibwa mu mbeera eyo sitoola ogirabyawo abeekagadi kakati obiwulidde kakati embeera eyo yasigala etunyigiriza n'okubadde nga tukomyewo okusomesa kinajjukirwa nti mwediima kyenkana omwaka mulamba olwa gavumenti okwongezaako abasomesa aba sayansi emisaala nekirabika nga aba arts abaali balekeddwa ebbali ensonga eno nayo ebadde ku mwanjo mu bikujjuko byammwe bino gavumenti mukyayongera okugijjukiza ku nsonga eyo ate lwaki nedda ogamba waliwo eggulu liriibwa mujjukiza bw'olwo n'olirya ogamba waliwo akamere kaffe ketwaterese olimekeerabira tulina okusigala nga tujjukiza ekyomukisa omulungi tujjukiza mu bubi tujjukiza mu bulungi kubanga nga bwemukimanyi omukulu w'eggwanga yasooka n'akkiriza embeera yaffe nti si nnungi mu 2018 naye nalowooza nti ayinza twali tumusabye ddabo emisaala gyaffe ali ku 40 afuna 8 ali ku 5 afuna akakadde naye nakizuula nti oba oliawo tusabe kinene n'atuwa 100% kakati naye n'agamba tajja kikola mulundi gumu kasooka atuweeko 20% addeko atuwe 15% atwongere 15% ne tukuba mu ngalo era teyakola bubi
Kazira Muliso. Mu 2019 yasobola okutuwa 20% nga bwe yali agambye. Ne tugamba aze. Okay. Naye mu 2020 olw'okuba embeera yali nzibu ya COVID naki 15 teyajja. Ate era ne mu 2021 15 teyajja. Okay. Kakati kwe kujjukiza nti omukulu w'eggwanga watusuubiza eggolu lyaffe watuwaako 20% wakyaliyo 30% unfortunately neetejja. Mulowooza nti yeerabidde yeetaaga okujjukizaamukwo? Sirowooza nti yeerabidde. Okay. Omuzadde teyeerabira mwana we. Nayinza okubanga embeera ye munyigiriza mu ngeri emu oba endala. Embeera y'ebyenfuna ogiraba yeekanamye bulala nnyo. Ekyo kituufu. Era eviriddeko abasomesa abamu okwewola ensimbi, ebyembi bamanerenda abamu ne babawaako ebintu byabwe, abalala ne bakomekereza nga bali mu makomera. Ate nga kiweebuula nnyo omusomesa kubanga omusomesa kyakulabirako kinene. Embeera eno mugenda gimalawo mutya? Mulina nteekateeka ki okulaba nga abasomesa tebaddamu kufuna bizibu webityo okwewola mu bamanerenda? Mulinawo ensako we muyinza okuddukira nga abasomesa okwewola ku nsimbi? Mukama atubedde okufuna ensako eziwerako. Ekibiina kya UNATU kiyina sako gye bayinza okuddukira baba nga bammemba. Ate era n'abasomesa ba primary schools wano mu KCCA era ffe tulinayo we tuyinza okuddukira mu kibiina kyaffe kya Mount Purpose Sacco. Ky'omukisa omulungi nti interest 1% per month. Wow. Yes, osasula 12 ku buli 10, tewali banka ekuwera ku rates ezityo. Banka mpulira ziri ku 15. Era tugezaako kugamba abasomesa okubaako bye bakola oba oli awo ebbali okusupplementinga. Exactly. Naye ate ekisinga okuba eky'okusoomooza kwe kuba nti omulimu gwaffe baali bagutegese engeri nnyo nti tolaba nti abantu bonna bannyukira ku saa 10 n'olowooza nti era gwe bova ogera n'owummula. Naye ate ekisinga okwewuunyisa ku musomesa bw'ava ku saa 10 n'awummula ava mu kibiina mu nsawo ye aba alina ebitabo. Kataiza okuba ng'asomesa streams nga 3 or 4. Obwedda bw'adde asomesa n'atereka bino n'atereka bino. Abaana bawadde exercise. Kuba ky'ojja kubiba dizankeera nga sibikebere. Bw'addayo we yandibadde ayinza okukyapira akalala akalala. Ate aba ali mu kukebera. Ate ng'okukebera kuwedde waliwo okweteekateeka. Teekateeka lessons ezo. Kitwala obudde bungi. Lesson elebeeta successful. Tegeza omusomesa asomesa mu kibiina ne outside class. Exactly. Kati ate ng'amaze okutegeka essomo eryo alina by'ateekwa okukozesa babiyita learning aids. Kakati eno mu nsi ezitannaba kkula ebyo byonna byonna biri ku mutwe gwa musomesa. Kubanga alina okukuba ebipande okulaga omusaayi nga bwe gutambulamu. Nga te bannaffe abali mu nsi ezikuze balina technology. Bakozesa white interactive boards ebeera nga computer byonna nga biri kuli. Naye kati ffe waffe alina okukikuba. Okay. Ngalabo yeba kakusawo mukago wo musamu. Kitofu nyunga gwatoloza yageze kumula abere ready kumba atai no preparing lesson eda kokakati nga tugena maso kujaguza kwa kati kitwala ntuli period ya moyo kujaguza nga abasomesa. Kuba kachibwo ina eri abasomesa bonna mugwanga ko na abazadde na abayizi kubanga omulimu gwo musomesa gutambulira wamu na abazadde na abayizi. Kuba kachibwo ina eri basomesa banno na abayizi ko na abazadde. Kanta ndike na abayizi. Abayizi bandiyagadde nnyo abasomesa baabwe ne babassaamu ekitiibwa era ne babawuliriza. Kubanga awe wali ekinyusi ky'ova olaba nti omulamwa gugambye nti ng'onookyusa mu ngeri ey'omuggundu otandikira ku musomesa. Abayizi bandiwuliriza abasomesa baabwe. Kakati ate abazadde ne mbagamba nti mwandibadde muyamba abasomesa bwe tubaako we tukomye oba kyampisa oba homework oba kiki ne mubanga nammwe muyambako. Naye ate omusomesa njaba okumugamba nti emyaka gyensomesezza mingiko naye emisaala gya gavumenti wano e Uganda giyinza okulwawo okutereera. Naye essanyu lyennyininnyini erya nnamaddala ticca ly'oyinza okubeera nalyo kwe kuyita kw'abaana n'olanga obakozeemu omusingi ne bagenda mu maaso. Nze kati tonzannyisa. Abaana be nasooka okusomesa bangi balooya.
Singula gokunte kaka kasango sanko na kona mkuwa buku visimu. Mwoyungu labanda mateka? Ngati sasa sude sente neemu. Echo chiyama kachisingo msala, mwenjagala loan, mwenyenda mbank, nisa nubuta watawana. Nwaba uwa chikola ngachikola. Winaba banka, naba yizibo? Hei. Na wala yon na. Okay. Kari, yoyo, mwami chukusubule abatu laba kufukede TV1 umulangida. Ame mikwano mkama wakume, mwebali nyoko wakala wasomesa mba wagile. Nenja kwa kubate geza nti, ngo mgenzi oli ya gamba nto kutasoma vuru mabukuru. Habana ba mwemwangi ba wende. Kubanga, okusoma. Katiki ya gamba kumbi terimba, nangi jaga kugamba nti okusoma. Ni mpapula za tezirimba. Okay. Nga tu chweyo ngelayo na mauti. Agabu utikide, town clerk wa Fort Portal akwatidwa ofisi ya Kalisoliso wa government nga ye Otmong. Akwatidwa lwa kukozesa bubi ofisi ye. Kino kidiridde abantu okuyitiriza okumwegumugunyako nga bagamba nti akozesa bubi ensimbi y'omuyiwo omusolo. Ofisi ya Kalisoliso wa government yekute Moses Otmong ya town clerk wa Fort Portal okozesa bubi ofisi ye. Otmong yakwatidwa ku biragiro bya myuka Kalisoliso wa government ani tunomugisha muheirwe okusinza ku Ali Munira omwogezi wa ofisi ya Kalisoliso wa government baada bakunganya ebirowoozo bafunye okwemulugunya kungi kwa Otmong mundagamba nti ono abatuuze bamulumiriza obuli ake okozesa bubi ssente z'omuwomusolo n'okozesa bubi woofiisi ye. Otmong yakwatiddwa ebukwali era muhairwe n'amukunya ono oluvannyuma akwasiddwa poliisi ye Fort Portal anoonyerezebweko. Yeah, we have been forced to order the DPC to arrest him until tomorrow when they'll come to make a statement, and thereafter we shall continue the investigations on the allegations that we have received, and if found culpable, we shall charge him accordingly. Kusoka ofisi ya Kalisoliso uliriza okwemulugunya kwa bantu kungeriji basobola okulwanyisa mwenguzi. Bano balumiriza abakulembeze n'abekikugu mu kibuga kya Fort Portal olw'okwekobaana okubba ssente z'omuwoomusolo nga baalemesa enkola ya USMID ekyabafiiriza. Mugende hakyombeko ekyayombekerwa USMID funds ekya Role Park mu West Division, former West Division, now Central Division. Ekyombeko eki chikaba kile supposed kuganuruwamu abantu wa rukukora mpaka. Mimu kimanya kurunga hanu municipalities. Musa abantu babi, mkaba technocrats, na batau ni kila kumia wasi na nebola. abantu babi munu. Mimu kwenso kudyo kudyo kulemesa abantu. USMID finding required core staff members. It required a certified public accountant, it required a certified engineer, it required a senior procurement officer, it required an internal officer. Six! But because the town clerk is acting, all the town clerks who are posted here are protected somewhere. They are full of impunity. They remove the substantively appointed employees and employ their own. Mwezi ogw'omusanvu omwaka guno, Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba yalambulako enguudo ezo ezazimbibwa n'ekyamujja enviiri ku mutwe nga zino zasaasaanyizibwako obulindo bw'ensimbi naye ng'omulimu gutambula kasoobo. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Victoria Lusoke ayogedde ku bibadde mu lukiiko. I want to request you IGG to come up with conclusions of some previous cases in this country committed in this very city, so that people can clearly see that you are in control and you are fulfilling your mandate. Yamyuka Kalisoliso muhairwe asomozeza abantu bawula ebyobufuzi n'enteekateeka ey'okulwanyisa obuli ake. The business of saying I'm an NRM cadre, I am a supporter of government does not work. The NRM leadership wants people who deliver services to their people. Jonathan Tusingwire, yakusaki degree ino. Ebyemizannyo mugabo otikedde.
Otugenda ko monsike yebye mizanyo lijiye gwanga eyompira ogwe bigere ya English Premier League ebungereza egena kudamulu na kurincha ne mipira etano okuli Manchester City ya Haaland, Chelsea ne Tottenham Hotspurs ngazili monsike. Emipira jiri etano kubisa ebyenjawulo nga Manchester City ali ku form